holiday that It is the final channel of B in the know. Mr. Lee, or B2C. Ada Bambuza, Sitori, yongate tuwajite gede. Mr. Lee, yafiridwa mamawe. Yafiridwa mamawe, Mr. Lee, bambi chivinyo. Ate, nifaji yafudemu. Yemferi wokati, ya senyiga mukambwe. Senyiga mukambwe ono, ye muzibu okutegeera. Okusinzira kukunyonyola kwa ba Mr. Lee B2C. Balaga mama yafuna obuzibu nga amaze kugemebwa. Bwe yafuna obuzibu. Yetugena twatuseewo before. Nine bagezaako abasawo kye basobodde. Naye ekintu ne kigaana nagano okudda. Nayita obuyisi. Alina pressure. Nyo kusinga obuzibu bwava kuba kumugema ndo simanyi nawe simanyi kyonakyo singa kubanga bwe kyabeera kubanga teyali bubi naye kuba yegemesa ate yatandika okuba bubi mpola mpola bwatyo kati agenzi tuzika nca kakiri ku Hoima Road. Kuna lugudo njini nasa na kachiri. Mami binji yotasawa mwela virako. Binji, banga vikana kufawada tuku vile simu. Na yegede na ina kungabili ku WhatsApp. Na ngamba agenda kuwa bulungi. Abadenga kwa oxygen, kuwa ya tuka mdwali ade kwa oxygen. Mami abade strong nyonti. Abade tatuleka kuloza nti tage na kubela mlamu. Bikaseera abadde ntina abadde ku kitanda nga tuzaamu amaanyi nga tugamba agenda kukola ki agenda kuwona so naye Katonda watu yasazeewo sasa netuba tetukyalina kyekikolera naye nga bintu bingi bye tumujjukirirako nti abadde tasobola kumala mu wiiki naku nyanga takuzikubidde mu ssimu bwe balaga. Naye tebasobola gamba oba kugema kwe kwaleeta obuzibu oba ki. Naye ebiseera ebisinga bano mu Uganda abantu abasinga abadde bafa ssennyiga omukambwe babadde beekwasa ku bagema. Naye ng'ate waliwo abagemeddwa bangi abakyali abalamu oba abalamu. Ekitegeeza nti kisobola okuba nga si kugema oba ng'engema yeetaali kiriya bulungi mu bantu abamu. Olw'ensonga mbuzi zako wevagemye. Nga baga mbabaina kapapula kebaba wa. Baba bulire olinayo chronic disease hivi chibi chue bitio. Oinabi ofiri nga nosa ininga. Na yenze nagambye. Okugema kulunji. Na ye okugema kulunji nga basose kukebera. Woboli nobu sobozi. Nga tutatala afia kukugema. Chandi bade chama kulu nyo. Ne basoka bakebera. Okugema kulunji. Yengeri yokka. Jetu jyo kuona musenyi gomuka ambwe. Nga bagemi abantu. Nga wola bapoli yo. Mizo zibi. Chibyo na ebe bulwadde webi tuwe bagema. Obulwadde baba bugema. Bakuba mu bulwadde bwe nyini. Nebukola antibodies. Nobe rango soro kolachi. Okuluanyi so bulwadde bulinga buze. So.
sikiriza na muntu yena agamba okugema sikulungi bu voice notes badde butambula abannaye temugenda babageme ebiki biki butambula mbalabula biki naye ngabazungwe mbalaba mu euro ngabagenda mu kisaawe olina kusoka kulaga nti ogemeddwa ensobi yokaje tuyinza okubanga tukola nti bakugemye ddi omusawo yangamba mulago kiba kirungi nnyo okusoka okukebera nga tebanna kugema ne bakakasa nti tolina ssenyiga mukambwe singa bakakasa nti tolina awo bakugeme olw'ensonga bannayuganda abasinga tuyinza okuba twafuna ssenyiga omukambwe oli eyasooka naye nga tatukosa nnyo kati we bakugema ng'obadde tonnawona bulungi ne bakwongeramu obulwadde awo wayinza okuba entabe weeva nakyo ngambye wayinza okuba kubanga waki abavaayo batugamba bamaze kukugema okitegeera sayansi muzibu nnyo obulwadde bukyali bupya bwetaaga okunnyonnyolebwa obulungi mubutegeere oba tubutegeere ffenna kuba naffe ffennyini ababa bamawulire tuwulira biwulire tetulina bukugu naye nze kyenyinza okukubiriza abantu mugende babageme naye nga tebannakugema basooke bakukebere olyokokkirize okugema kitegeeza ki gavumenti ereeta eddagala ly'okugema ndowooza eddagala eryo liggirako n'okukebera era nagamba lockdown eno yandibaddewo naye yandibadde ya myezi ebiri senga ebaddemu okugema abantu mu ngeri ey'ekikungu nga ebagema pooliyo ebagamba disitulikiti gundi tugema gundi okitegeera abantu ne babanga tebakola kuba nayo prosesi mpanvu okukebera okugema oyinza omala olunaku lulamba ng'ogenda kugema nze nagenda okuŋŋema nalemwa paka kati ndi ku bwakatonda ndi ku bwakatonda olw'ensonga layini yansukkako ogwasooka bwe nawummulamu nga ŋŋambye ndirinda layini ziwedde naddayo ng'eddagala lyaggwawo kati baleese eddagala bagamba basooka kugema bantu raundi ki ey'okubiri naye nga yeeyo yokka engeri abantu gye bajja okuwonamu ssenyiga omukambwe because Dr. Besigye yatugamba teri agenda kwekweka mbu ye talirwala ku ssenyiga mukambwe olina kutegeka mubiri gwo kubeera mugumu kumulwanyisa lya ebibala kola buli kimu ekigufuula nti omubiri gwo ssenyiga omukambwe abazze agusanga nga mugumu teri ajja kwekweka ssenyiga mukambwe oba olimba olimbira ddala kasita oba ng'ovaako ewaka ozinga bino batugambye naye era ogenda ku dduuka so tegeka omubiri gwo gube mugumu naye era n'ekirala goberera amateeka gonna ge bateekawo gonna gagoberere ge bateekawo because bagateekawo okuyamba abantu then n'ekirala genda bakugeme naye nga tebannakugema basooke bakebere ekyo kiyinza okukutaasaako simanyi oba gwe bagemye kiva ku ki naye era nga bemumanyi emibiri emibiri gireactinga mu ngeri ey'enjawulo era bakubuuza kati ffe ng'abalwadde ba lusaazi waliwo eddagala lye bankubako nalowooza omusujja gwe gunnuma nga simanyi nti nina lusaazi ze zinnuma alumiddwa kwa lusaazi manyi ziruma nga typhoid zirumya omutwe zirumya olubuto kwegamba zireeta diarrhea so before I knew I had ulcers nagenda mu ddwaliro neŋŋamba typhoid annuma omusawo n'ambuuza olina alusa ko nze sirina kuba amatooke nali nga ly ebijanjaalo nga mbirya kumbe byebindwaza muganda wange bankuba eddagala namala omwezi mulamba nga sirya mmere nga nywa buugi bwa muwogo mmanyi we buseerera buugi bwa muwogo lwaki we bankuba eddagala eddagala eryo tebalikuba muntu wa ulcers n'ensooka nfuna kye bayita mouth ulcers ng'amannyo gonna gavaamu omusaayi amabwa nga tosobola kwogera tosobola nakusenya nze namalako omwezi nga sisenya si nti kuba saagala naye ng'akamwa konna kajjudde amabwa kyekyo kyengezaako kugamba nti eyo gye bayita reaction y'eddagala nga nywa buugi bwa muwogo mwezi mulamba wansi
So ntegeera era nze ngenda mu ddwaliro kye nsooka okugamba omusawo nina alusaazi. Amanyi eddagala ki owa alusa lyatamira, amanyi eddagala ki owa alusa gwe batalina mukuba. So bw'ogendayo gamba abasawo nina kino nina kino nina kino basalewo, bakugema tebakugema. Wondegera bakugema tebakugema, deni bakebere kibinyo. Mbozi ya mistari enkwasi zenaku kibinyo. It is the final channel. Nyongero kujukiza nti amaude kano kakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubo kube ebifaananyi mu Uganda n'okukwata emikolo egy'omulembe. Abo mbesiga mbesiga kubira omukulu Frank ajja kuba akwataganya n'omukolo gwonna oba ne photoshoot yonna gy'oyagala, ebifaananyi ebitegeerekeka era ebirabikako. Nenyongero bagamba mugoberere amateeka g'abasawo, follow every SOP, follow it, get immunized, follow what comes from the World Health Organization, the Ministry of Health, and protect yourself against the corona because it's real. Yeah, it's real. Kinyogezo oluzungu njagala buli omu akitegeere. Senyiga omukambwe gyali, senyiga omukambwe aluma abantu. Social distance, keep away from crowds, don't move unless you are supposed to move since you are in a lockdown. But most importantly, test before you get the jab. Then report any illnesses that you might carry, chronic illnesses, report them to the health worker before you take the vaccine. But you should take the vaccine. It is the final channel being there, no? I'm out.